okusaba kukanisa kote matters enchalero kukulembidwa mu mubulizi nyali gadde rita ono mukubulya kwe asaba abakristayo okuyiga okwagala kuli okwomunda buli kimulo kijja okubatambulira Katonda yatuweteeka mu mukama waffe Yesu Kristo naddamu n'alyongera n'alikaatiriza okwagala okwagala mukama Katonda waffe Yesu Kristo yafunza amateeka 10 mateeka 2 erisooka yagalanga mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'amaanyi gwo gwonna n'amagezi gwo gwonna n'ebirowoozo byo byonna eryokubiri yagalanga muntu munno nga ggwe bwe weeyagala ategeeza nti ne bwewuba ku kanisa buli lukedde ne bubanga egwe mubuulizi oba omala biseera tulina reasons as why we love tulina ensonga lwaki twagala naye Katonda tayagala twagale nga tulina ensonga lwaki tukolaki twagala Katonda ayagala twagale nga tetulina nsonga abo be bagenda okulaba Katonda abaagala mu kwagala bwe kutyo tulina obubiina bwaffe twagalana kwaya kwagalana bakyala kwagalana basajja kwagalana Namiga ategeeza nti okwagala kwa Katonda kwemalirya awatali kukwongerako yadde bwatu nasaba na Uganda okutambulya mu kkowe eryo lwaki kati atandise okufuna ensonga lwaki yali alina okukola ki okwagala mukama yebazibwe Katonda okwagala kwayagala twagale okutalina bigendererwa tekulina bukwakulizo okwagala nga ofaayo eri omuntu omugumiikiriza mu bubi bwe Bayibuli etugamba mu John mu Yokaana 3:16 Katonda bwatyo bwe yayagala ensi agambye nti mu basajja mulimu abatena mukwano gwa kigendererwa nga yafa kwagala wabadde ono okwebaza Katonda olw'emyaka 30 ejjasa basajja Kabaka ng'ali ku nnamulondo y'abajjajja abalamula Obuganda naye ate tusooke mu ngeri ey'enjawulo twebaze Katonda olw'emyaka 30 nga Ssaabasajja Kabaka atudde ku nnamulondo ensonga eyo muyimirireeko mukikubire mu ngalo kya muzannyo kikulu nnyo nga tuli ku ttaka lya Buganda nga tuli ku bwami bwa Kabaka nga mutakutakale kwe tutambulira nga n'ekkanisa yaffe kwe tudde mukama waffe yeebazibwe nnyo nze siyinza kubeerabira kubanga ennaggala binnaliyo nga bamutuuza Saalongo ng'amaze okundeeta mu kkanisa eno nga ndi mukristaayo n'antwala ennaggalabi siriye kiri kyeragira kubanga nalaba ku kye nali sirabangako era bwe baba bajjukira emyaka asa omwaka omulambo ogweyongeddeko nga nzijjukira bwe twali ennaggalabi ate kirabye Katwe kirabye Katwe ekkanisa egenda bannange tweddeko bw'oba bw'ona oswala okukwata Bayibuli n'enja tulango ojja mu kkanisa onoobikwata ddi kino bino ebyokulwanyisa kyaffe owooluganda nkusaba weebale nnyo ndabye oluvannyuma baddeyo okwagaliza Senkula Diota TV kanoni oweekitiibwa Dr. Gasa Lwentake olw'okutuuka ku mazaalibwa ge ag'emyaka 6 neebaza Katonda I have broke 66 years ono bamuyimbire n'oluyimba olw'amazaalibwa Happy birthday to you, oh, happy birthday to you. Okusaba kwetabiddwa mu bakristaayo okuva mu biti ebyenjawulo. Happy birthday to you.